Bannajjinja basuze mu keterekero okulaba ku mmotoka z'empaka nga zitolontoka mu mpaka za Afrika. Leero mmotoka ez'amaanyi ezaakazibwako eri ebisodde n'ebika ebirala ezigenda okuvuganya mu mpaka za Afrika zezibadde zeekebejjebwa. Baddereeva ab'enjawulo buli omu gwe twali twogerako naye ng'awera okukeesa banne mmotoka wadde nga beeraliikiridde embeera y'amakubo amabi. Tegerekese nti abamu ku baddereeva baganye n'okuvuga mu mmotoka z'empaka olw'embeera y'amakubo. Abamu ku baddereeva bwe twogeddeko nabo muli Abavuzi empeebwa, Tibu Nasa, Innocent Bwanika, na Ibrahim Ruga, bali kobe bogede. Ya mpye mmoto kaze mpaka. Kye, na junge demu ibu. Kwa na tademu, jia dog, na demu, kozo. Chimalanti, esa wayo na, ngule tugenda kubanga tujisiga za wano, ya kategoria tu huyu, imumariri mnyo, ujidefendinga. Kale njize tulina muzo kazo kazi li mwakubo, na kubo gaserida nye kubo, nguba mpizi pa mkubo wali. Nga tujia geza kwa jetu sobole. Nila kulale yencha, echa mazo mashini nti netese tese bulonji. Na hii lale ya mserezi katusame katonda. Hatume tuongela mojile jangu kwa mwos. Mabinyo gaserera nyo. Mboli yao nabala abamu mpulite konti. Bagambi tebajia kusobola gaita mwela basazeo kutavuga. Na hii fetugenda kuvuga. Atela chema hii tugenda kuwangula. We are here ready to go for the Pearl of Africa Rally, Pearl of Africa Uganda Rally 2023, co-sponsored by KCB and of course Shell V Power. We are very fortunate to have KCB coming on board as our sponsors. A very big thank you to them, they have made it possible for us to be ready and prepared to participate in this rally. Peter Bunsente wa Eastern Motor Club. Agamant enkuba etataganyizaamu amakubo era waliwo abamu ku baddereeva abaganye okuvuga olw'embeera mbeera y'amakubo. Nti amadi sizoni y'amadi tukola bubi ekiyinza okukuniza maybe ba federation oba FIA twaba nti tukusibwa emmotoka zino nga kalani pateri efiiremu lwa mbeera nti amagira mabi. Mpaka zino zaakusimbula minisita mu bezo by'emizannyo Pitogwa olunaku lw'enkya mu butongole. Zino zaakulindira ennaku ssatu mu lwokutaano olunaku lw'enkya. Zigenda kubeera mu bitundu by'emagamaga Jinja, olw'omukaaga zindire Lugazi Buikwe, songa ku Sande zigenda kubeera Bujagali Jinja. James Manja, Leta TV, Amasukuru.